Embera ya Jose Chameleone etisa si mulwadde si nti oba aina obuzibu nabwe yafunye as of now naye nga Uganda yaffe wetuuse tukyasobola kusekerera bintu nga bino kubanga abantu bangi nnyo abaavaayo ne boogera abantu ne babasekerera abantu abo mu bbanga tono nnyo ate ne battibwa omugenzi Afande Kirumira Mungu amuwummuze mirembe yagamba nga nfuna threats baagala kunzita tubalowoozanga nti ayogera nnyo Kirumira ne bamutta Abiriga mu nnaku ze ezaasembayo yagamba nti nfuna threats bantiisatiisa olw'okuba njagala kulaba Museveni White ebbanga tono nnyo Abiriga ne bamutta Kyovulaba nandigambye nti abantu ne Chameleone bamutwale serious olunaku lwa jjo Chameleone yalina statement gye yapostinze ku page ye n'agamba nti attention I have been receiving threats from a number ngesoma +25677895681 ngagama this person calling himself general I first received a message on the 10th September at 6 PM where they demanded for 5 million shillings or I get killed. I ignored the requests and just again today at 9:17 PM they are back asking me to send mobile money of 8 million shillings. I already made my police reports and hope the Uganda police and security can apprehend such goons that are getting at large. We have had a lot of killings and I'm not carrying this lightly. Whosoever is behind this, the public and the authority is aware. The phone is registered with the names of Jennifer. So, our dear Telecom, MTN, please, you can assist us on this. As for you, who's sending me threats, I'm ready. Come anytime you wish. We all live once. With God, I'm not afraid. Eranga ku message eyo ayongide naatekako nalaga obukakafu naatekako print screens nga abasajja bamusaba sente baasooka mmusaba miliyoni 5 ne bamugamba aziweereze ku mobile money wataziweereza ajja kufa omusajja amuweereza message ezo yeeyita jeno lyerinnya lyeyita Chameleone we yagezaako okuginowalinga message eyo waayise olunaku lumu ne bamuweereza message endala ate ku luno baasabye miliyoni 8 era nga message eyaddiridde baamugambye nti wotaweereza sente bajja kutta wogera n'osunuulira mu message Chameleone ze bamuweereza abasajja olaba nti bali serious mulimu message emu omusajja we yamugambye nti nga n'oluzungu lwabwe teruli clear actually kuba mulimu message yamugambye nti me am not give pardon if you refuse if you are intelligent tomorrow you can go at mobile money to send kugamba oluzungu lw'abasajja luli olabanga balinga abataasoma naye nga ate ekirala olusi bagezaako okubalinga abawogera mu codes oluzungu lwabwe ng'ennyukutange yandisoose ate agiteeka mabega kugamba olaba ebintu byabwe biringa ebiri mu codes nga bagezaako okukweka bo bennyini kyebali naye nga yeyanjula ng'amugamba amjeno naye ng'amugamba nze sisonyiwa gwe wogeza n'ogaana nze nja kutabusi if you refuse to send me the money tomorrow I will kill you. I'm not give pardon if you refuse to send me. I'm finished, okay? Kugamba, even the English is not that proper. It's completely broken English. Omuntu wa sendinga messages zo alinga atamanyi luzungu. Nenga yen kugamba nti abasajja bakula ebintu bino nga lulinga olulimi lwabwe kubola banga spelling zizo na eziri mu messages z'omusajja omufu. Muli message ndala wa mugamba, if you are problem dot me, I came to kill him at who not know if you refuse to send me the money. I know you. Kugamba otunulira message ezo nga it's not clear nenga these people they really mean what they are saying. It's just that they are just trying to play around with the English words. But with everything that has been happening in Uganda, so many killings, and if you look at all people that have been killed, abantu bano bajja ne bakulabula, they tell you we shall do this and you take it as a joke and then finally it happens. When you look back at most of the people that were killed, always warnings zizajjanga naye abantu ne bakitwala lightly. Wadde Chameleone agambye nti due to the recent killings I'm not taking this lightly era nagamba MTN eveyo nayo eyambe mu investigation kubanga weewuunya era bana Uganda zaabu nti omuntu n'akola ekintu ekyo bwe kityo naye nga ayina enamba eri active enamba ya MTN nino ojja kwesanganga ne MTN ate tayina information ku muntu ono kati ne weebuuza layini eyo aba yagifuna atya naye nga we nkugambye Uganda zaabu naye nga kati kyekyo Chameleone agambye polisi muveeyo mukole kye muyina okukola kuba yagambye omusajja nti ye amulinze fenna tutwazaalibwa ate era tujja kufa.
kufa katulabe jebidaga nenga tetuandi ya gade chintu chino chuna kutuka kumuna Uganda yena si Jose Kamilioni yeka na hii omuna Uganda yenanti zino threats tezandi badeo government ya andi bade in a position okubange apprehendinga abasajabo na abaleta intisa tisa mu Uganda wakati wewe njiba investor abaja mu Uganda webata niko kulabe bintu nga bino Guloza Kamilioni ainaba ntumeka abamu following webata niko kulabe bintu nga bino nga bisharingi bwa because Kamilioni has fans all over Africa ebintu bintu babi sharinga embozi nezigenda maso so this is not good at all mongeri yoku marketinga ensi yafe neka tulinde tulabe police chichena kulao nechina agenda maso temwile bilo kufunendaga muntu peace.